olukungana la olwa sose mu nkungana 14 zetugenda okukola nga twetolola Uganda yonna lwabadde successful lwabadde n'obuwanguzi bunene nnyo era lwe lukungana olusose okubeera nga lwe lunene ku sayizi yalwo mu Uganda yonna mu history y'obulokole bwe Uganda twabadde n'abantu akakadde kalamba miliyoni namba ey'abantu yazze neetula ku yiika 15 yiika 15 nesifuka yiika 30 nga tosobola kulengera abantu gye bakoma na gye basookera Katonda yatukoledde ebirungi eby'ekisa nti mu kuluseedi eno abantu bangi nnyo baavudde mu bibi byabwe baavudde mu bikolwa ebikyamu ebitawaanya ebibuga ebyalo ne communities ne bajja ne balokoka era tukkiriza nti olwakino ebyalo bingi ne communities nyingi zigenda kutereera kubanga abantu bawadde Katonda obulamu bwabwe twalabye abasamize nga balokoka ababadde notable twalabye emitwalo n'emitwalo gy'abantu nga girokoka sigamba nti enkumi n'enkumi emitwalo n'emitwalo gy'abantu olw'obungi bw'abantu buli kintu kyabadde mu mitwalo na mitwalo abalokoka abawonyezebwa Katonda yatulaze nti bannayuganda beeteeseteese okusambira emabega COVID ne COVID byaleeta okutandikwa okuzimba obulamu bwabwe okugenda mu maaso essuubi eppya ery'okulaba ng'abantu ba Katonda benyigira mu kuddaabulula obulamu bwabwe lyalabiseeko ebunyolo era twebaza Katonda nti bunyolo yaleze ku kyatalabangako districts 8 zaatwegaseeko ate ntwega kibako ne district endala nga 3 eziri ku njegoyego za bunyolo nazo ne zitwegattako twebaza Katonda olw'ekyo twalabye abantu bangi nga bava mu baana abasajja abeeyita bakatonda omuntu n'akula n'alya akalo n'agenda n'akusa ne kaabuyonjo n'akula n'afuna n'ekirwadde n'afuna n'envi naye najja n'akugamba nze Katonda ng'ate ofaanana nga nze nga naye weebaka n'ofuluuta n'ofa n'obulwadde ogumu obw'enjawulo so abantu bakitegedde nti bannange Katonda gwe twetaaga agenda okutuyamba talina kutufaanana oba kufaananya bizibu byaffe naye so twalabye emitwalo n'emitwalo mingi nga giva mu nzikirizo zifaanaganako bwezityo nga zidda ewa Katonda kuseedi eno yekyasinze nga bwe ŋŋambye obunene mu bulokole bwonna obwa Uganda lwaki njogera bwentyo saagala kugeraageranya na kubanga akompitinga n'enkuŋŋaana endala ezibaddewo enkuŋŋaana zetwalabye enene nnyo mu Uganda lukuŋŋaana lw'omugenzi tierosco lwali lunene nnyo Reinard Bonnke naye mugenzi lwali lunene nnyo mu Uganda enkuŋŋaana nga Preflo Dollar yajja yali tierosbon yali lugogo bw'oba ogenda kuteeka abantu elugogo mu kisaawe okisobola okuteeka abantu 200 kale 3 kale n'ena jukira nayogedde miliyoni namba ey'abantu kaakati bw'oba ogenda okuteeka abantu mu kisaawe ekya bulijjo football pitch eba mayiro ebamu eka emu ekisaawe ky'omupiira kibeeramu eka emu kati osobola okuteeka abantu bameka mu kisaawe ky'omupiira ku eka emu bw'ogenda enamba oli wali emitwalo 40 bw'obadde enkuŋŋaana ennene nnyo kati bw'okozesa n'omuddo osobola okuteekayo abala emitwalo 40 emirala kale n'oba n'emitwalo nga 8 kale oba kale emitwalo 10 jjukira nayogedde kakadde k'abantu kyokola tetwagenda mu bisaawe bya bulijjo twali tumanyi abantu bagenda kujyamu nga tewali kisaawe mu Uganda ekisobola okumalawo abantu bano twapangisa ekyererezi ne tutwala gureda ne tukisenda busenzi nga kiriko eka and eka and eka nga bwenabagambye eka 15 ne twagenza okwekanga nga tutwaliddewo ku 30 ezo ne zitatumala abanene okubira ekisiko ne bakirinnya bulinnyi paka nga bayimiriddewo ne bajjula paka mu tawuni ne tubeera n'abantu abali ku street ngaobo tebalina wakulaga balemedde ku street tebasobola kula bawulira buwulizi oba balengerere ku screens enguudo ne zijjula obukubo ne bujjula twalabye kyetutalabangako mu Uganda kubanga ndowooza Katonda atulaga nti abantu bayala era baagala okwagala Katonda mu ngeri empya lwaki abantu
bajja mu nkuŋŋaana zaffe nga n'otusoose ebintu byebitwalabye okusinziira mu basumba nebitwayogedde nabo well enjala weeri abantu baagala kulaba nga bamalawo ebizibu byabwe nga bakozesa amaanyi ga Katonda okusinga okugenda mu busamize n'ebirala byonna so enjala ya Katonda weeri covid abadde mungi mu Uganda obaleese ebyenfuna okusanyalala kati abantu bawulira beetaga essuubi epya n'okubanga baali tebasobola kusaba nakukuŋŋaana luli bawulira nti waliwo essuubi epya ery'okukuŋŋaana ensonga laki bajja mu nkuŋŋaana bwe ziti ekirala obubaka Katonda bwe yatuwa obw'okuyimirira okutereeza eggwanga obw'okugamba basumba ba Katonda bannange muve mu busamu stories ez'enjawulo ezibadde zigenda mu media so si media yaffe yokka mulabye oba waliwo ne investigative story eraga nti omusajja ono akola ebikolobiro bw'ebiti akyanga ebyamagalo bw'ebiti nakino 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 ebyo tubirabireko mu Uganda ekyembi bannayuganda oba naddala bannamawulire simanyi oba lwaki temwagala kulaga bikolo by'abasajja bano ate singa mukola obuvunaanyizibwa bwammwe okubanga muyamba bannayuganda wandibadde obalabula mubulabule bannayuganda kubanga ono ayinza okuba mwanawo oba taatawo oba ssengaawo oba mwannyoko yagenda makanisa bwe kati n'alimbibwalimbibwa abalala babakwatirayo mu businga obusabirwamu abalala n'abagamba ngenda kusiiga amafuta mu bifo ebyekyama ng'omukyala onsobole okugyako omuzimu ogukutawanya ne mwami wo ogendeyo mwami wange ankuba mwami wange tanjagala nga nze ntegedde baakuloga naye ekyakuloga eddogo njadde kugyako nga nkozesa okusiga amafuta mu bifo ebyekyama n'alyoka akutwala mu kasenge ogenda okuvaeyo nga omwana wo wa myaka 16 omwana wo emyaka 2 mukyala wo wa myaka 2-3 bamugesegese bamutawanyiza kati ono ayinza okuba ssengaawo sisita wo so bannamawulire mutuyambe mu kifo ky'okusiiga enziro ate abasumba bavaayo okuvumirira ebikolwa ebyo muvumirire ebikolwa ebyo abasumba babikola babireke bakyuke kubanga mba simanyi lwaki osobola okutumbula obubi gwe nga munnamawulire ate n'onyigiriza amazima nze nvuddeyo ng'ambye omusumba bw'aba ng'afera ebyamagero era ng'abba abantu oyo si musumba mumuleke kaakati bwe mmala okwogera ekyo oyo omusumba gwe njogeddeko najja n'akuwayo emitwalo esatu naga mwana kanzitire kasitoola ako tunula eri tokwogera ku kanyigirize ka editing ka deleting namwe ne mwediritinga nawe obanga yenyigidde mu kikolwa ekyo eky'okutulugunya bannayuganda sinze nze kanze njogedde bino abasumba abalala bavuddeyo ne boogera bwe batyo lwaki amawulire amalungi agayamba bannayuganda ate mugajigiriza ate obufere ate bwe mutumbula so bannayuganda bannaffe bannamawulire I think the time has come for us to stand on the side of truth tuyimirire ku mazima tuyambe bannayuganda owa polisi avuddeyo agambye weegendereze wano waliwo abakuba obutayimbwa bagenda bakuba ku ssaawa 2 paka ssaawa 6 ogw'ekiro temuyita waawo bajja kutta waliwo abakuba obutayimbwa kati olumala okwogera bwetyo nannyini kuba butayimbwa najja gwe ku journalist nagandi oli ku .com ki oli social media ki simanyi oli kuwani buloga kwake etaano abo baveeko kutuuka kuba mawulire ago kati oba oyambe bannayuganda era buli muntu bw'alifiira walinga asala n'afa tolowooza nti naawe omusaayi gwe gugenda kubeera ku muntu weegwo so tuyambe bannayuganda twenyigire wamu ffenna gavumenti poliisi abasumba tunyigirize ebikolo ebyobubi ebitali bya butuukirivu tugolokose obutuukirivu n'amazima uganda ejja kutereera so y'ensonga lwaki bannayuganda benyigidde nnyo mu kigwekwe